Onaku regulo president w'ekibiina ekiddukanya emizannyo gya Olympics munsi yonna Thomas Bach ne mukyala we Cloud Bach bagenyiwaddeko wano mu ggwanga n'ekigendererwa eky'okusisinkana bannabyamizannyo ab'enjawulo. Olwaleero mukyala wa Bach agenyiwaddeko wano ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo n'asisinkana maama wa Buganda Nnabagereka Sylvia Nagginda ng'ensisinkano eno ebadde mu ofiisi ya Nnabagereka era yetabiddwamu ne minisita w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Kkooti Danakate Kikomeko n'abakungu abalala abatambudde ne Bach. Akafubo kano tekakkiriziddwamu bannamawulire kakulungudde eddakiika esoba mu asatu. Oluvannyuma Nnabagereka atubulidde ku bigendererwa by'obugenyi bwa Bach. N'omukyala Claudia Bach ne twogera ku bintu eby'enjawulo omubadde emirimu gye tukola mu Nnabagereka Development Foundation abadde baagala nnyo n'okumanya ku Buganda n'ebintu bye tukola kati binatubannyonnyodde. Nnabagereka aliko obutabo bwatonedde n'ebirabo ebirala byawadde omukyalo ono era naye n'akola kyekimu. Bwe bavuddawo balambuziddwa ekisenge omutulo olukiiko lwa Buganda era ne bannyonnyolwa ku byafaayo by'Obwakabaka eby'enjawulo. Whenever the king comes to this parliament, the speaker doesn't use that seat. Karona Kibole yabadde ku Dr. TV amasukuru.